Mukuru, Daddy. Masaza ga Uganda 18 ye dadi eri ekiganga nzina kine buya gabali baga twala aga twala ne bagaza side eri me kiriza nkuta ontegeze national ye dadi kam kutume sese yo jourira yesebo awali emigo ku lwennyanja ye dadi ogende olete mpichi twese mpichi twese ye mukuru dadi jagalo kirize ese santumi mpulira naye nga sinagana mpulira mukuru mbadde nsaba wangambi olimalimi Ate nungambo li morozi Mpulira Lwachi mchipocho kumutuma okwe SMPG Tumpate kumusolo kwerunda ni mbago kamumu Nangi kinesigaliza Kiriza mchegeze na shina wewe wa kuwe ngalo Ye daddy Pana yobugalo Kiriza mchegeze Ye daddy Ntesese jemba de mkutuma Ye daddy Ole SMPG Ye daddy Omwesoma kwe saba tutipakulu mtuwole Pana yobugalo Kwe wao tuwe yanzi zeta kitu yanzi